Mulekera okweka ebikabya mwe. Murechera okushereka ebikabya. Oluganda lekera okweka akalo konibwe kaba kabi katya. Rechera okushereka akalo ka olu kaba kabi. Akalo ko okweka mbukabi katonda nike ya womukisa nikwe wazalibwa nikwe wakulira. Gwo muvubuka omulungi omusajja omulungi omukazi omulungi. Akakalo ko ita kabi. Akwakara ko okweta kabi. Lekera okwega n'abazadde bo. Rechera okweka n'abazire bawe. Nino kabate kaina manyo mukamwa. Kakuzala niwe kaba katamivu njolo kuba walokoka oyo ye mama wo oyo ye tata wo aba balebe wese bakosebe bakuzala abanda bokuye ko maho to bakuzire aka kakazi ko laba nga kasiru ke kazala gwo musajja omugezi niko kaziri omushijo munyabwenge aka kavu ke kazala gwo mugaga akwa koro niko kaziri omugezi aka katamivu ke kazala gwo mulokoli akwa kasinzi niko kaziri omugezi twazali ba mufamire za balogo tukazala gwo mbakaga baroji ezaba chwezi aka kachala akali akalogo ke kazala gwo musumba ke kazala bafaza abo bolaba banabi teri yo nabi yazalibwa nabi teri yo nabi owazirwe nabi teri yo faza yazalibwa faza teri yo faza owazirwe faza teri yo pastor yazalibwa pastor teri yo pastor owazirwe pastor teri yo sheke yazalibwa sheke teri yo sheke owazirwe sheke aba bemwegana mbo baba mucyalo simanye batamivu simanye basamize simanye bansi nze si cyagenda yo si cyari nayo nze nalokoka nyonka shinwa gasia nikasasirozo wewe zala wewe tonda niye wayesire niye wayesire lwaki katonda yakutondera moyo mutamivu ahabwa kiruhanga yakwangira umusezi lwaki yakutondera moyo umusezi ahabwa ki yakwangira umukekezo uko ubo cyayira bwerere bibabu no banjira bushabo nibo bawe aka kakaza akakadde ke mikono ejigongo baddako akwa kakaza kakikura ke mikono yoni sebo nabana yako yagulira no itamu nyinenda yako ekiguka warabamu eyo munsozi jozali bwa yewa mwe oko munsozi toswala ngolaga yo mukwano gwo otaka swala koreka yo munywani wawe mugambe jangu tugende nkulage wafi mugiro tisha tugende kwereko witu mutwale omulinyi sorusozo omulage yo mutware omutemso mutwale muyite mukibira mwambuko mu geyo mutware murabo mukibira ajya kunyumiye ko naye akutwara ayakulage wawe javo ayise atanike kutera hakatabona twazalibwa mu byalo tetuli kalori tukazalwa mu byalo tuli kalori za mwaro buri family ine bizibu byayo every family has got its problems buri family ine bisirani byayo every family has got its buri family ine cyaro kweva if every family has got the fridge where it originates bo funo mukisada yo kukala ako if you get an opportunity to return to that fridge greet them. Oitemu. Nabo bamanye nti Katonda akola. They also prove that really. Omuchalo yalibu ati akana ako kazalibwa wano. Kakula tukalaba. Abazadde bako bafa kakana kati. Kalyanga bwe kati. Kasulanga bwe kati. Kanywanga mwenge. Oyogola bayali malaya. He was a fornicator. Obamansulize ebyamagero nga gwe kyamagero. You smart upon them miracles. Tunulira Yesu gwononya gye yazalibwa. Consider how Jesus was born and where he was born from. Tazali bwanga mukalina. He has never been born in a good mansion. Yamuletanga chamagero mamuchale mberera. He brought him in a virgin woman like a miracle. Naye nga ato musajja yali amwogereza yali mubazi. Yet the man who was dating him was a carpenter. Bwe kibanga kyali kitekwa kuba kya bbeeyi tulina kuzaalibwa babbeeyi tulina kuzaalibwa ku kyalo ky'ebbeeyi tulina kukuzibwa babbeeyi lwaki yali ayogereza maliya yali mubazi lwaki teyali profesa omulembe ogwo tegwaliko baprofesa bwe nsoma mu bayibuli luka yali dokita yamuyisiza mubazi akamurabiza omubizi bwe baali bamuddusa kuba bende bamuhunzya nga bataddewo okubala abaana abalenzi balina okuttibwa era Yesu baamuzazikawa munteente muziriira ensolo muziriira bandibadde bamukweka mukali n'awayonjo awebbeeyi awali sekyulite naye gwe bw'oba onoonya okuba obulungi onoonya bali bulungi bw'oba onoonya omusajja onoonya ali bulungi bw'oba onoonya omukazi onoonya ali bulungi olimba ssebo
Tomancho yagala. Tokumanyecho kwenda. Tomancho nonya. Tokumanyecho rukushera. Tomancho yagala kubera. Tokumanyecho rukwenda kuba.